Kabaka eyerija kitaffe wagambye nti nno ki Kabaka eyerija kitaffe naye nga yeyita bweyisi sosi bannange waliwo enjawulo wakati w'olulimi oluseeredde n'olulimi oluseerezeddwa bantu bangi bakukusa statements zaabwe naye nga beteefuteefu tugamba nti olulimi lwanseeredde naye nga be baluseerezza nze nsobola okwawula statement efulumye mu kamwa k'olulimi oluseeredde ne statement efulumye mu kamwa k'olulimi oluseerezeddwa olulimi oluseeredde lutera okuvaamu statement ey'ekibwatukira naye nga tebaŋŋendere kubanga tebanteeketeeke teba nsengejje ky'ovaola banaakamaka oyo mwefulumye atera okweswalera ne yeetonda bangu nti bannange mu nsonyiweko naye olulimi oluseerezeddwa oli afulumya sitaatimenti ng'agizimbidde eddala bulungi naye nga mu matu g'abawulira egenda kutuukamu ng'olulimi oluseeredde kaakati ne musajja mukulu ono yakoze sitaatimenti eyo ng'olabira ddala nti ŋŋenderere naye ng'olina kuba mugezi kimala okukitegeera nti olulimi terwamuseeredde wabula ye yaluseerezza ssaabasajja Kabaka teyeeyita taata wa Buganda wabula ye taata wa Buganda kubanga ye ssaabasajja tajjangako n'agamba nti nze taata wa Buganda wabula ffe Abaganda ffe tumuyita taata wa Buganda tewaliyo taata mu famire ajjukiza baana nti ye nze taata wammwe wabula abaana bennyini be bamujjukiza nti muzeeyi ye ggwe taata waffe kakati ye ssaabasajja Kabaka teyeeyitangako ku taata wa Buganda ffe Abaganda ffe twamuwa taita eyo oluvannyuma lw'okukizuula nti ye kitaffe mu buwangwa era ye kitaffe ne mu nnono ddayo kke emabega nga tukyali mu nsi ya Muwawa ng'abaalimu mu budde obwo baayitibwanga balasange ku mulembe gwa Bemba Musota bwe tuyingira mu lusse lwa Kintu tutonzeewo ensi empya Buganda ssaabasajja Kabaka yafunirawo erinnya nti Sseggwanga Sseggwanga y'abaatwala enkoko zonna enseera n'enteera ziyina kumuyita taata ssaabasajja Kabaka bwe yagonnomolwako ekitiibwa ky'obwa Sseggwanga otomatikale ffe Abaganda twafuuka baana be naye tunuulira musajja mukulu bwazze n'akola statement ng'ayagala otuugulaza nti emusima tuse busima tuse mune ssaabasajja Kabaka eyeeyita taata wa Buganda bw'abanga ssaabasajja Kabaka si ye taata wa Buganda then ani nabagamba mmwe Abaganda bali mu bateekateeka essaawa yonna muviirawo ddala kubanga mwasigaza linnya nga ssaawa ya Queen nkiddamu Abaganda weetuli oba Obuganda weebuli naye mu bigambo ne in actual sense baabujjawo era kati batandise okuteekateeka abantu baabwe basobole okujja okulangirira nti Obwakabaka tubuggyewo nga si kipya mu matu gaffe tutandike okufumiitiriza ku statement ng'ezo eziba zaakolebwa emabega nti so nno gundi yayogera bw'ati ne tukitwala layitiri so nno gundi yayogera kye baliko olunaku olwaleero teweerabira nti ku mmaapu ya Buganda watandika oli Buganda Kingdom nova mu Buganda Kingdom n'ofuuka Buganda Region nova mu Buganda Region kaakati oli mu Central Region essaawa yonna g'Omuganda bw'onaaba tolwanye kimala ogenda kusigaza linnya nga ssaawa ya Queen nakugamba nti yeffe Obwakabaka obwali businga amaanyi mu East Africa wallahi musigaza linnya nga ssaawa ya Queen kubanga enkyo yajja kujja gambe ssaabasajja Kabaka eyeeyita ssaabataka kitegeeza byonna ebimukuumira waggulu bagenda babimutoolako mpola nkiddamu eyo statement tesimattuse musimattuke musajja mukulu wabula agifulumizza nga ŋŋenderere nkiddamu eyo statement olulimi lubadde teruseeredde wabula ye kennyini musajja mukulu yaseereza olulimi Abaganda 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 bwe mutaalwane kuzza kitiibwa kya Buganda ekitiibwa kya Buganda kyalifuuka olufumo essaawa eno kyavaawo ne tekinnafuuka lufumo naye mu kaseera mpawe kaaga kyalifuuka olufumo nga n'okwogera obwogezi nti ndi Muganda kibeera kivumo mu bantu kubanga anatta omusota atandikira ku muto waggulu tatandikira kawuuwo olaba batandise okuwobbola omusota omutwe then olwo gwa kawuuwo oliwo ku lwani
Bene nyini nyini mu najja na kugamba nti obwakabaka babu tuddiza naye tebatuddiza buyinza. Encha nosanga omuntu nga akoze statement nti naye owekitiibwa Katikkiro wano nga tebitambulidde bulungi omujegana ateekawo mu comment section. Kyoga gwasinga Kabaka okutegeera, kyogamba gwasinga Kabaka okutegeera, gwategeera Kabaka gw'osobola okulaba obubi bwa mayiga nga Ssaabasajja Kabaka tannabula baakugambye. Obwakabaka bwakomezebwawo naye tebulina buyinza bujjudde gwe kyogambo yalina obuyinza obujjudde. Tasobola kulemezaawo Katikkiro. Era ku mulembe omutebi okuva mu maka gwa 1993 nga batikkidde Naggalabi. Mbuulira Katikkiro yali aluddeko ng'ono. Ne bakyusa tachuka, ne bakyusa tachuka. Buli lunaku ne bafulumya statement oba list eya Ssaabasajja Kabaka akoze cabinet reshuffle akyusizza mu buweereza. Naye ng'oyo ye tavaawo. Ne Medi Nsereko wamuwulidde nga kojja omugezi amukunya n'amubuuza nti radio yange, radio ya mayiga, radio si yange, kitegeeza ne radio tekyali ya Ssaabasajja Kabaka. Radio yafuuka ya mayiga nga TVBS bwetabangako ya Ssaabasajja Kabaka wadde nga bakozesa erinnya lya Ssaabasajja Kabaka okuyisaawo ebyabwe mbu kintu kyaffe kya Buganda. Naye nga kyabwe buli kintu olunaku olwaleero kyafuuka kyabwe. Kakati baabo batandise n'okukuba evvoje kugoba doyita kitaawo mu buwangwa, Ssaabasajja Kabaka taata wa Buganda bakugambye eyeeyita. Kati simanyi Ssaabasajja Kabaka bw'aba yeeyita taata wa Buganda omutuufu yaliwa. Oweekitiibwa Katikkiro Ssebo Mayiga, tubuulire omutuufu yaliwa. Ono bw'aba yeeyita bweyisi nga si taata wa Buganda, tubuulire omutuufu yaliwa. Singa olibeera n'omukyala ewaka n'owulira ng'agamba omwana wo nti gende weeyeeyita kitaawo, weeraliikiryamu era omwana omukeeza ku ddeni, okuzuula oba obutofaali bwo bukwatagana n'obuwe kubanga eyo sitaatimenti ebeera nnene nnyo eyeeyita. Ssaabasajja Kabaka mu bufunze yeeyita bweyisi Kabaka wa Buganda oba taata w'Abaganda. Kubanga bw'ogamba nti yeeyita taata w'Abaganda, yeeyita bweyisi, kitegeeza ate Kabaka wa Buganda. Ani Kabaka wa Buganda omutuufu? Kubanga ensonga lwaki tumuyita taata wa Buganda lwa nsonga nti ye Kabaka wa Buganda. Bw'ova n'okola statement nti eyeeyita, kitegeeza yeeyita bweyisi wabula tali Kabaka wa Buganda omutuufu yaliwa. Era oteeseteese kutuleeterani? Teweerabira nti Museveni yeegomba dde okubeera omuganzi nga Kabaka, okubeera nannyinimu nga Ssaabasajja Kabaka, n'okuba n'ebingi ennyo nga Ssaabasajja Kabaka era neyeewaako n'erinnya nti Ssekabaka, kubanga ye Museveni yakula akimanyi nti ekigambo se kiggulumiza nga bwoga Sseggwanga, Ssekkokko, ekiba kisukkulumi ku birala, Ssenkaggale, Ssemaka. Kati naye yajja neyeeyita Ssekabaka nga yeerabidde nti ate Ssekabaka abeera yakisa dde omukono. Kakati bw'ogamba nti Ssaabasajja Kabaka yeeyita taata wa Buganda, ani omutuufu? Kubanga ono yeeyita bweyisi, tabanga Ssekabaka ye yakutumya okole statement eyo kubanga yaayagala okubeera. Ssebo tukulaba, Ssebo tukutaddeko amaaso. Era onsonyiwa okwogerako n'okwanikula statement eyo, naye eyo si statement eyina okufuluma mu kamwa ka Katikkiro. Katikkiro alina okujjukiza Abaganda nti Ssaabasajja Kabaka ye kitammwe. Kakati ate yali mu kutugamba nti eyeeyita, kizibu kubanga Bayibuli egamba ky'olya ky'ofuluma. Era ekijjudde omuntu kyekyo kyabimba era kyekyo kyayika. Bwe kibanga mu bwongo bwe mujjuddemu nti Ssaabasajja Kabaka ye taata wa Buganda, then akagambe yeeyita kazze kati okwesikwizinga mu mboozi ze, kitegeeza nti ekyo kyalya kyasiibaalya kyekimujjudde mu mayindi kyalina mu birowoozo ky'ova olaba kyalimbye era kyekyo kyekimu kyafulumye. Kyekyo kyafulumye. Omuntu avuga ng'amanyi gy'agenda era ng'alabayo tasobola kubula. Gwe sooka weebuze, ono lwaki abuze? Abuze oba yeebuzizza? Olulimi lumuseeredde oba aluseereza? Bannange, wano nze soogera nga munnankyukakyuka, njogera nga kikomeka omusajja Omuganda muzzukulu wa Mukaleeka Mbugwe era yagala ennyo Obuganda, ng'oli ne bwasonga busonzi mu lugalo mu Ssaabasajja Kabaka wange nsobola okulutema.
Sogera ngamu nanchuka chuka. Umaniba no weba sobia. Netujene tuwe murugunya ako fengaba ganda. Baina na manyagaba ganda. Babu. Pagena kusula nupwe. Biyo bufuzi biyawe. Biya kufola na murondo. Biya kuwala mpa mengo. Mm-hmm. Ania wala mpye na murondo. Ania kakanyiza na murondo. Esa weno bogama ntiba wala mpa mengo. Emengo waka waka wabu ganda tebuchari wo. Nchidamu, emmengao, obwa kabaka bwa Buganda tebuchaliwo. Era gwe bw'oba okyagiranga mbusimanya okyakwenya kwenye nsonga lwa mmengo. Ate gwe manya oli mukuuma kintu ekisaanyizaawo obwa kabaka. Kumanga awe mmengo, we wali entabiro y'okusaanyaawo obwa kabaka. Tunulira ino okusula mu butikkiro, akakalabize emirimu gye, emmengo. Bwafulumye statement yeyo. Bani abasanyawo bwakabaka bwa Buganda. Oyo mumuteke keerise George. Mumulabire ddala. Kubanga n'essaawa tetumanyi mayitire ku Ssaabasajja Kabaka. Ono wakati nga tubanja Ssaabasajja Kabaka oba Baganda. Nga beebuuza kabaka waabwe gyali. Agamba nti ne Ssaabasajja Kabaka. Eyeeyita. Weteekere teekere oyinza okuba oyina amawulire g'ogenda okuwulira mu maaso awo agakakankanya ebyenda. Tongwa yeekolera ngenzi.